Government ya Uganda ensonda zigamba nti olwaleero esuubirwa okulangirira mu butongole ti Uganda yegasse ku lusero ensi eziri yadde yaddeko mu byenfuna middle income status yadde nga kino kiwakanyizibwa abakugu mu byenfuna nti kwekaniikiriranga obukamula kwete n'okwesudiya ng'enjogera ya kaakano bw'eri. Kigambibwa nti kino kyatuukiddwako mu lukiiko olw'aba minisita olwatudde olunaku lw'eggulo nga lukubirizibwa omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museven Tibuhaburwa mu maka g'obwa pulezidenti Entebbe. Ensonda ezitabuubuuka na bigambo zitegeezezza laadiyo ya Kabaka Kyabbaasi ensajja nti kyasaliddwawo nti okulangirira nti Uganda etuuse mu lusero ensi eziriko yadde yaddeko mu byenfuna kikolebwa olwaleero mu kwogera kwa pulezidenti eri paalamenti ng'alaga ensi bweyimiridde mu State of the Nation Address. Okwogera ku olwaleero Pulezidenti Yoweri Museven mwagenda okugulirirawo omwaka gwa paalamenti oguddako era n'okutegeeza ensi ebituukiddwako mu mwaka ogukubiddwa amabega ebiganyi ssaako n'ebyo ebigenda okuteekebwako essira mu mwaka ogunaddako. Wabula olukiiko lw'abaminisita lwabadde n'okutya ku ngeri Uganda gy'eneekuumiramu mu ddaala ery'ensi eziri yadde yaddeko mu byenfuna middle income status olw'okusoomoozebwa okukyaliwo omuli obulabbayi n'obukenuzi obukyasensedde ebitongole ebya gavumenti ya Uganda ebitali bimu. Ensonda zongedde okutegeeza nti era olukiiko lw'abaminisita kabineeti nti lwakkiriza nti ennyingiza y'abannayuganda nti yeeyongeredde ddala okusinziira mu bibali bibalibwa mu per capita income. Ensonda zigamba nti Pulezidenti Yoweri Kaguta Museven Tibuhaburwa ayagala ebyenfuna eby'abannayuganda byongerewemu amaanyi nti nga buli maka ayagala gayingiza obukadde nga 20 buli mwaka. Ensonda era zigamba nti Pulezidenti Yoweri Museven agenda kutegeeza eggwanga kaweefube wa gavumenti ow'okusikiriza abasigansimbi ngeri gy'ayambyemu Uganda eno okufuna amakolero nti agafunidde bannayuganda emirimu n'okwongera ku musolo ogukuŋŋaanyizibwa ekitongole kya Uganda Revenue Authority. Ku byobulamu olukiiko lw'abaminisita kigambibwa nti lwakkiriza luzzeewo obumu ku bukwakkulizo obwateekebwawo okulwanyisa lumiima mawuggwe ng'okujjukiza bannayuganda okunaaba mu ngalo wamu n'okuwaŋŋana amabanga. Kabineeti era yakkiriza okutuukiza obukiiko obwaliwo mu kulwanyisa lumiima mawuggwe ku buli disitulikiti okusobola okutangira ekirwadde kino obutaddamu kusaasaanira ku misinde mingi mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo. Ensonda zitegeezezza nti Pulezidenti Yoweri Kaguta Museven ku nsonga eza lumiima mawuggwe era waakuddamu okwogerako eri ensi eno oluvannyuma lw'enkomerero ey'omwezi guno okulaga engeri y'okutangiramu ekirwadde kino ekikyaliwo wano mu Uganda nga kisitudde enkundi. Wabula ekya gavumenti okulangirira nti Uganda etuuse mu luse olw'ensi eziriko yadde yaddeko mu byenfuna olwa middle income status kiwakanyiziddwa nnyo omubaka wa paalamenti owa Butambala era minisita w'ebyenfuna ku ludda oluvuganya gavumenti Muhammad Muwanga Kivumbi agambye nti kyewuunyisa nnyo kabineeti okukkiriza nti ebyenfuna bya Uganda biriko yadde yaddeko ng'ate bannayuganda bangi bakyakaaba. Badira sente ezigenda okukozesebwa sudiru, ezigenda okukozesebwa mulwana, ne badireza wava muno, ne badireza abachina ze bakola muno mu GDP, ze bamala ne batwala ebweru, zonna ne bazibagatta wamu, ne bagamba nti aha kati bw'obazaamu n'abantu GDP ratio, obwavu kuyimiridde bw'ebiti byakifuula nnenge, kuba kwewuddisa mu kiseera kino. Ogamba bannayuganda bangi abatasobola kulya nyama, abatasobola kunywa sukaali, abatasobola kusasula masanyalaze, abakyetika amazzi ku mutwe, abakyafumba ku nku nti bagenze balina ebiguudo biringa ebigende bawalumba ettanda, amalwaliro temuli ddagala, gunogamba bannansi nti kati batuuse mu middle income status. Ya kulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti Matayas Mpuuga Nsamba ebiwulirwa nti Uganda olwaleero luno erangirirwa nti etuuse mu luse olwa middle income status asekeredde bisekerere. Okujjako bannaffe abali mu gavumenti nga balowooza nti middle income status kifo yova zombo n'otuuka ebuusiya n'oba ng'otuuse ku middle income status. Middle income status buba mutendera gwa byanfuna nti omuntu abadde batalina mirimu beyongedde okufuna emirimu, abadde basula mu buyumba bwesubi baguze amabaati, abadde batambuza ebigere baguze akagali kamanyi ga kifuba, abaana abadde basomera mu bigere baguze engatto, amasomero agabadde ag'ettaka nga bamalamu busa gaseminti, amalwaliro amagye badde bebaka kufu
floor enjerere mulimu ebitanda abasawo basashuba bulungi abasomesa luba lugendo luteketeke kati bannaffe abe NRM obalowooza nkigambo kibugambo kikwate mukusu kisooka okubanga bonga abantu abajjanga embuto ziri ku mugonga ziri mu mannyo embeera yaabwe eyinza okubanga ekyuse. Wabula ensi yonna mu mateeka g'ebyenfuna ag'ensi yonna okulangirirwa mu luse olw'ensi eziriko yadde yaddeko mu byenfuna n'amadaala agasinga kaawo kikolebwa bitongole eby'ebyenfuna eby'ensi yonna omuli ne banka y'ensi yonna ne International Monetary Fund. Ebyo nga bikyali awo oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti lusazeewo luzira okwetaba mu kwogera okw'omukulembeze wa Uganda okutongola eri paalamenti olwaleero luno nga kugenda kubeera kukololo mu kisaawe kya Menfuga ku ssaawa 8 ez'olweggulo. Ababaka okuli Bulayimu Ssemujunganda, Nampala FDC mu paalamenti, Yoweri Ssenyonyi, omubaka wa Nakawa West, Richard Lumu, omubaka wa Mityana South n'abalala balangiridde nti bekkololo tebagenda. Kano kitegereke senti obukulembeze bw'oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti bwasazeewo obupeerereza ababaka ab'oludda oluvuganya gavumenti baleme kwetaba ku kwogera kw'omukulembeze wa Uganda ku nekkololo. Akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti Mataya Simpuuga Nsamba ayise olukungana lwa bannamawulire enkya ya leero nti babeeko ensonga ze babuulira ensi eno naye ensonda zibuulidde leediyo eno nti ono alabika agenda kulangirira nti basazeewo baleme kwetaba mu kwogera kwa mukulembeze wa Uganda. Bano baliko ensonga ezibaluma omuli okugalirwa kw'ababaka bannaabwe Alan Ssewanyana ne Muhammad Ssegirinya nga ebbanga liweredde ddala nga bano gavumenti yabasiba ne bannansi abalala naddala abalina oludda lw'ebyobufuzi oluvuganya gavumenti be bagamba nti bano bavundira mu makomera ku misango emifumbirire nga n'abamu tebali mu bifo ebitongole ebimanyiddwa nti makomera wabula balinga ababuzibwawo obubuzibwa ne bakuumirwa mu bifo eby'ekyama. Bane ensonga endala ekirowoozebwa nti kwe bagenda okusinziira obuteetaba mu kwogera kwa pulezidenti z'ensonga z'ebyenfuna gavumenti ya Uganda nti engeri gy'ezikuttemu bo gye balumiriza nti yakuzibalaatiramu. Ababaka abalala bawuliddwako nga bagamba nti wali kipya kye basuubira mu kwogera kwa pulezidenti Yoweri Kaguta Museven tibuhabulwa nga bagamba nti byazaayogera mu myaka gyonna egiyise nti bo bye bagamba nti biringa byakusaagirira era bye basuubira nti byagenda okwogera kale ng'obuddo bw'okwonoona nti bo tebabulina. Mulutula lwa leero mutabani we yali Speaker of Parliament omugenzi Lokoli Jekubulanya nga ye Andrew Ojokolanya mwe bagendera okumulayiriza ng'omubaka wa Parliament omujja akikira ekitundu eky'Omolo ng'adda mu kifo kya kitaawe yafa. Bibadde bikyali bwe biti ekibiina kya NRM ne kitabukira ababaka ba Parliament ku ludda oluvuganya gavumenti abalabika nti bazize okwetaba ku mikolo ku lutuula lwa Parliament olugendo okubeera ekkololo President Yoweri Kaguta Museven lwagenda okwogererako eri Parliament olunaku olwaleero. Ababaka mu bibiina by'obufuzi okuli Forum for Democratic Change ne National Unity Platform saaka ababaka aba Democratic Party baalayidde nti bote bagenda kugenda kololo nga President Museven agulawo omwaka gwa Parliament omulala nga bagamba nti byagenda okwogerako bo babimanyi. Ababaka bano okuli Bulayimu Ssemujunganda Nampala wa FDC ne Joweri Ssenyonyi owa National Unity Platform bagamba nti President Yoweri Museven ebigambo bye buli mwaka tebikyuka kale okugendayo kuba kumala biseera. Ababaka okusookera ddala essimu yo gireka ku Paalamenti then mulinye bbaasi ng'abaana b'essomero mugende musiibeeyo toyinza na kuvaayo toyina ssimu bagikuggyeko. Uli awo ina kulinda oyagala okuvaayo linda basi weesimbula ekiro kwegamba atenga tibuli kya manja agenda gamba Mwami Museven bw'oba omwegendereza ennaku zino adda ayogera buli kyayogera nga kyaddamu olunaku lw'abakozi bwe bamubuuza ebbeeyi y'ebintu ng'agamba nti yava bweru tetugenda kendeeza misolo tetugenda kendeeza ki oli ng'alina obudde n'ambuuza Museven yagenda okuleba era nsobola bikubuulira n'olwekyo nze sinza kumala budde ngenda kuwuliriza Museven ayogere byabadde ayogera. Wabula yayogerera NRM Manuel Dombo agamba nti ekiganya ab'oludda oluvuganya gavumenti okugenda ekkololo nga bwe babiwulira ku mulundi guno kwe kubanga tebabategekeddeyoko ku kasente ng'agambye nti waliwo akaba singa babagamba nti waliwo akabaasa nti yakakasanga ebigambo byabwe bajja kubirya. Abo nkola yaabwe bulijjo ogezaako okuwundiisa abantu naye nga obona mali ya nsimbi merere kubanga ekololo bagano gendayo
na ya wabera senti tebayinza kugana kugenda o eyo nkola yawe baze bajikola weka ndaga bafuluma parlamenti na emu kantini mkumere wabera yo wanga ya wereere wejitu kaku msala bafu na karibo abatava de yonga mkula wandika supichi ye bagamba bati andi biagendo kugela kubabimanyi. Manuel Dombo no mungeri yemu agambye nti abaka abuludde oluvuganya ne bwe batagenda nti omukolo gujja kubaayo era gugwe mu bitiibwa ebitagambika nti era okubeerayo kwabwe tekuyina nnyo kye kugasa. Tekirina kye kikosa kubanga mwa Museveni agenda kubeerayo ayogere eri eggwanga era manyi nti abasinga bajja kubeerayo eka nga bawuliriza n'ebigambo bye bagenda okwogera bagenda kubiteesaako ku maradio ne ku TV. Naye kubanga ekololo tegenda kubeera kugabansimbi kyobola bandi bote baabeereyo naye singa babadde bagambye nti eriyo okugabana bebandikedde nayo okwata ebifo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyo akutusibako nana habo mouthwash okukuuma akamwa ko nga kayonjo senyesa nana habo mouthwash oziza amannyo okulwala okunyenyeera n'okuvaamu olusaayisaayi nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo nana wansi ne mu mbiriizi kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna yawandiisibwa National Drug Authority saako Sahara Mchuzi mix akanzali akawembazo obuwomyo obusukkulumu nga bali ne Sahara tangawizi tea amajani agawa chaiwo edekende. Kimenya mateeka okutuusa ku muntu obuvune nga munnamateeka John Osapiri bwannyonnyola. Tekiri mu mateeka omuntu okutuusa ku munne obuvune bonna obwa buli ngeri era omuntu oyo singa akwatibwa atuusiza ku mulala obuvune asobola okutwalibwa mu kkooti era kkooti erina beetu okulaba nti eronda abakugu abali mu kkooti oba abali wabweru wa kkooti okujiwabula ku bunene obw'obuvune obutuusiddwa ku muntu oyo ali mu kkooti era singa oyo atuusizza ku munne obuvune ekyokulabirako nga okwokya omulala asidi oba okukuba omuntu oyo ate nga obuvune obwo bunene asobolera ddala okusibibwa era singa kimukamu vi okusinziira ku kawaayiro aketteeka erikwata ku misango n'ebibonerezo akawaayiro 219 omuntu oyo asobola okusibibwa emyaka 7 bwetu. Ekanisa y'Abadventi mu nsi yonna mu kire kikesezo onaku olwaleero ekoze enkyukakyuka mu bukulembeze bwayo abakulembeze abamu bawumudde ate abalala basigadde mu bifo byabwe. Mu lukungaana tabamiruka olw'enkaaga mu olumu oluyindira mu Centuries mu ssaza Missouri eri Amerika, omusumba Teddy N. C. Wilson azzeemu okulondebwa okukulembera ekkanisa y'Abadventi mu nsi yonna ekisanja ekyokusatu. Omusumba Teddy N. C. Wilson yatandika okulembera ekkanisa y'aba 7th Day mu mwaka ogwa 2010 era ekisanja ekyokubiri kyaggwako mu 2022 kyokka olwalumima mawuggwe kyananulwa okutuuka mu 2022. Amangu ddala ng'owalangiriddwa omusumba Teddy Wilson ne mukyala we Nancy Wilson bategeezezza nti omulimu omukulu kaakano kwe kunyweza ekyo ekkanisa eyasigalawo kye yayitirwa n'asaba abakkiriza okunyweza obumu. Mutabamiruka ono kikanyiziddwako nti abakulembeze bonna abagenda okulondebwa bagenda kukulembera emyaka 3 kumbanga emyaka 2 jaggwera mu lumiima mawuggwe. Tabamiruka ono akomekkerezebwa ku lunaku olw'omukaaga olwa wiiki eno era ng'ebifo ebirala ebirindiriddwa okujuzibwa bye by'abakulembeze abatwala divisioni okuli n'eya East Central, eya East Central African Division mu Uganda Mwegwa. Kwo okulonda abakulembeze b'ekkanisa y'Abadventi ku mutendero gwa Uganda kusuubirwa okubaawo mu mwezi ogw'omunaana omwaka guno nga tabamiruka ono ajja kutuuzibwa ku Bugema University. Nga Uganda yeetegekera okukuza olunaku lw'abazira, ababaka mu setteeseza abava mu kanyigo k'eruweero bakukulumidde gavumenti ya kuno olw'okubayisangamu amaaso n'etatuukiriza bye yasuubiza ng'ate ekitundu kino mwe mwasinga okuva abazira abaleeta gavumenti eno mu buyinza.
Minister omubeza avunanyizibwa ku kulondola ebyenfuna Peter Ogwang olunaku lweggulo yategeeza nti olunaku lw'abazira lwa kukuzibwa ku lw'okuna ku kisaawe Kololo. Wabula omubaka Alani Mayanja Ssebunnyo wa Nakaseke Central agamba nti abantu mu bitundu ebyo banyiivu nnyo nnyini kitalo olw'abantu baabwe abawaayo obulamu bwabwe kyokka ne batajjukirwanga mu kiseera kino amasomero n'amalwaliro n'ebirala biri mu mbeera mbi ng'ate abanene bongera okwekkusa. Gye baalwanira ne bakuba emmundu naye ng'abantu baayo olwaleero banyiivu nnyo naye ng'abantu b'e Nakaseke tebalina makubo. Tebalina malwaliro, amasomero gonna gali mu bina bina, naye bwe tubyogera kyabo Ssebunnyo banuupu, kyabo Ssebunnyo bawagira Kyagulanyi. Naye tubyogera ku lwa bulungi bwa ggwanga lyaffe, n'ansi yaffe olw'omusaayi ogwayiika. Kati luno olunaku terukyalina makulu. Ye omubaka omukyalo wa Nakaseke Sala Najjuma agamba nti gavumenti yandikozesezza olunaku luno okutunuulira enguudo ezikyali embi eddala mu bitundu ebyo nga kyokka ebitundu ebyo bye birangirirwa nti mye mwava abazira naye ng'ebitundu ebyo n'enkulaakulana ekyali wansi. Kanebiri Nakaseke teyina luguudo lwa kolansi. Oluguudo twali twelinyirizangu lwakatwa lwali lwa matugga kapeeka tulinako kilomitaazi nga 5 nalwo lufu luzibu. Naye singa enguudo zaffe zikolebwa ezo enguudo zituyambako no openinga mu disitulikiti ezituliraanye naye kikwatibwa ennaku nti mu butuufu ng'otuuse mu disitulikiti ye Nakaseke enguudo ziri mu mbeera mbi ate nga tuli kumpi ne Kampala. Era bw'otuukayo you can get shock. Tetukoye tusuubizanga enguudo ne zibeera mu bigambo mu bigambo mu bigambo tetwagala bikolwa. Ate ye Robert Ssekitoleko omubaka w'abamunaanika mu Paalamenti agamba nti ekitundu kyakulembera kyali kyankizo mu kuleeta gavumenti mu buyinza wabula abantu baayo embeera gye bawangaliramu mbi ddala nga mu kiseera kino tebalina na malwaliro. Twali badde tulina eddwaliro eryeruwere eryogerwako lyogerwa nga hospital naye teriragiyo kifaananyi kyakuba nti tufunyemu. N'otuuka ekkoko Health Center 4 yandibadde etunuulirwa nga modo Health Center 4 twalina Lutete Teachers College eyo yagenda n'egenda gye yalaga wabula ekyamaanyi ennyo kati batugamba kulya muwogo kubanga gwe baatulyako luli. Nze ndowooza ekyandibadde ekyebbeeyi ebintu ebiyamba abantu abangi abaawamu nga bubo bitaddeko amaaso munna Uganda ga kituufu luweru awo lutalo lwalyoka ne luyiteeyo ne we tuli wano bye tulaba ne bye tugatta byongera tumala maanyi. Ssaabasajja Kabaka Maaso Mooji ebigambo bye byankizo gye tuli. Tulina okuba abavumu n'obutasirikira ebyo ebinyigiriza abantu baffe n'ebitundu byaffe. Ekyo ndoza kankiddemu. Tulina okuba abavumu n'obutasirikira ebyo ebinyigiriza abantu baffe n'ebitundu byaffe. Guno omulimu gwaffe ffenna. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako Modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity your best choice. Ng'Obuganda buli mukeeterekererako emipiira egy'ebika by'Abaganda egigenda okutandika nga 11 omwezi guno mu ssaza Bulemeezi, omwami wa Kabaka ow'essaza Bulemeezi Kkangaawo Omulangira Ronald Mulondo akunze abalyannaka n'Obuganda bonna okujja mu bungi okubugiriza omutanda yasiimye okuggulawo emipiira gino. Emipiira gy'ebika by'Abaganda gigenda kuggulwawo nga bazzukulu ba Keeya Muleme Muteesa Asira ab'eddira Engo battunka ne bazzukulu ba Mutasingwa Mpaka ab'Embwa mu mupiira ogw'ebigere wa n'okubaka. Omupiira guno gugenda kuzanyibwa mu kisaawe Kasana Luweero mu ssaza lya Kabaka Bulemeezi ng'emipiira gino giddamu oluvannyuma lw'emyaka ebiri nga tegizanyibwa olwa Lumiima Mawuggwe yazingako ensi eno. Kkangaawo Ronald Mulondo akubiriza abalyannaka yonna gye bali omutanda gy'agenda okuyita okumwaniriza mu bitiibwa n'essanyu eritayogerekeka naddala okuzimba ebiyitirirwa ku nguudo n'okuleeta amakula. Mukatundu kuno kwe kwaffe n'ennono ezaffe ezaawano.
Namasole era alonda nakaza domulala nabikande engono ye yazali sanga bachala bakabaka era olw'okusamba ensiko awamu nebikande nga anonya eddagala kye kyamutumisa nabikande nyika yabasabaddwa namasole nga ate nakaliana yayitibwa lubuga wa namasole nga baganda bannamasole abalala balonda okugumiza obwa nakaza de kwe kuli nantaba nakaberenge mubisi bayomba ne nalufuvu Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi Olwaleero ennaku z'omwezi ziri musanvu omwezi ogw'omukaaga ogwa Ssebaaseka omwaka ogw'enkumi ebbiri mu abiri mu ebiri bwe lwali bwe luti mu 1979 gy'emyaka 43 egyakayita Pulezidenti wa Uganda owookuna Yusuf Kironde Lule yakola enkyukakyuka mu lukiiko lwa baminisita nga yakamala ennaku ataano mu nnya zokka mu buyinza Enkyukakyuka zino Pulezidenti Yusuf Kironde Lule mwe yalondera Grace Ibingira nga minisita w'ebyamawulire zaanyiza nnyo abo abaali bamussa mu buyinza ne bakozesa Paalamenti eyayitibwanga National Consultative Council n'etandika okumuyuuya ekyamuwaliriza okukola enkyukakyuka endala nga wayise ennaku 12. Embeera yayongera kutabuka abamussa mu buyinza ne bakozesa Paalamenti okumugoba bannayuganda ne beeyiwa ku nguudo ne beegugunga nga bagamba nti awatali Lule tewali kukola ab'obuyinza ne baanukula nga bakozesa amagye okwanganga abeekalakaasi ne gattirawo bannayuganda babiri n'okulumya abakunukkiriza mu kikumi amawulire okuva ebweru w'eggwanga Ekibiina ekiri mu buyinza Nigeria ekya All Progressive Congress kitandise enteekateeka ez'okufuna omuntu omujja anaakwatira bbendera ekibiina kino mu kulonda kwa bonna Nigeria olwo bannakibiina emitima gibabe mu nteeko ng'omunafu omubikire. Munnakibiina kino Pulezidenti Muhammadu Buhari takkirizibwa kuddamu kwesimbawo akageri gye kiri nti ali mu kufundikira bisanja bye ebibiri ebikkirizibwa mu ssemateeka wa Nigeria nga bwe kityo mu ngeri ey'obugunjufu Pulezidenti Buhari agenda kuwaayo obuyinza mu bitiibwa. Mu lusirika lw'ekibiina ekiri mu buyinza ekya All Progressive Congress olugenda mu maaso bannakibiina abiri mu basatu be beesowoddeyo nga buli omu ayagala aweebwa ebbendera yeesimbewo okuba pulezidenti nga buli omu ku bano asaba bamulonde nga tebazze mu byakifundikwa kiri nsabira talya bwami. Yenna agenda okuwebwa bendera avuganye ku bwa pulezidenti okusikira Pulezidenti Muhammadu Buhari agenda kuvuganya n'asimbiddwa oludda oluvuganya gavumenti Atiku Abubakari eyaliko omumyuka wa pulezidenti owa Nigeria era nga yakavuganya ku bwa pulezidenti emirundi etaano ng'agwa. Agavuda mu kunoonyereza wano ku kyapa Safama gagano. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi bakizudde nti embeera ey'abantu okwerabiralabira eva ku butwa obuba busensedde omubiri gw'omuntu nga okubulwanyisa kyetaagisa abantu okulya n'okunywa ebyo ebijja obutwa mu mubiri naddala ebibala n'ebivaavava. Abayivu abaasookera mu buzannyo bw'akamese tambula akakadde akaali wano kaalaga wakaasenguka. Okunoonyereza okwa luno bakoledde ku American Academy of Neurology ne balondoola abantu 72,083 okumala emyezi egiwerako. Bakalimagezi bakizudde nti obutwa okusinga obuva ku bye tulya omulagala gwe twepiika n'ebirala nti bwe bwetuuma mu mubiri mu bungi butandika okutaataganya obusimu bw'obwongo n'obutafaali bwakwo. Olwo nno ne bulyoka bubutuuzaako balaafu obwongo obubadde obukyamufu ne buziimeera omuntu n'atandika okwerabiralabira olumu n'okuwunga. Atambuliddeko okunoonyereza kw'omulundi guno omumanyi Dr. May Baydoni akinoganyizza nti abantu abali ennyo ebibala n'enva endiirwa balwawo okwerabiralabira olw'ebirungo ebya beta kiroptosefani ebibirimu ebyoza obutwa mu mubiri. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Ensonda zigamba nti gavumenti ya Uganda olwaleero luno nti lwesuubirwa nti egenda kulangirira nti Uganda yeegasse ku luse olw'ensi eziriko yaddeko mu byenfuna middle income status naye nga kino kiwakanyizibwa abakugu mu byenfuna n'ab'oludda oluvuganya gavumenti nga bagamba nti ensi okuba yaddeko mu byenfuna tekyogerwa bwogerwa wabula walina okubaawo obubonero obukakasa kino. Ebyonga bikyali awo ab'oludda oluvuganya gavumenti nga babaka mu Paalamenti basazeewo bazira okwetaba mu kwogera kw'omukulembeze wa Uganda Jeno Yoweri Kaguta Museven onako olwaleero nga kwe kwogera kw'okutongole eri Paalamenti okutegeeza ensi eno nga ebintu bwe biyimiridde kaakano nga bano bagamba nti pulezidenti balina kipya kye bamusuubiramu byazaayogera era byagenda okuddamu.
nga Uganda yetegekera okukuza olunaku lw'abazira ababaka mu parliament abava mbitundu ebyakanyigo k'eruwero ewayindira olunaku olutalo olwaleeta gavumenti eno eriko mu buyinza. Gavumenti yemu bagikukulumidde nga bagamba nti ebayisaamu amaaso bye yabasuubiza byonna emyaka kati mingi egiyise tebituukiriza, ng'ate ekitundu kino mwe musinga okuva abazira abagireeta mu buyinza. Ekanisa ya Adventi mu nsi yonna mu kire kikesezza olwaleero ekoze enkyukakyuka mu bukulembeze bwayo mu lukungaana ttabamiruko olw'enkagamu olumu oluyindira mu Saza Missouri mu America. Era omusumba Ted N.C. Wilson yazzeemu okulondebwa akulembera ekkanisa ya Adventi mu nsi yonna ekisanja ekyokusatu. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, tova ku laadiyo ey'obujjajja.